Lord, Mukama I wrap myself n'ebisse in this flag. benderako I ask you to impart okusaba bateekemu the anointing amafuta of peace ag'emirembe to conquer ekongo in Jesus' name. mu linnya lya Yesu. Wait. Lord, Mukama put the flag bendera emu mwambaziza omusajja Katonda he will go back ate ewaabwe and be that man abeera omusajja oyo of peace. aleeta emirembe. And when you step onoolinnye back in your country ggwanga lyo on the ground, kitaka butaka put this flag teeka bendera eyo like this on your shoulders ku kibegabega kyo and declare peace olangire emirembe over your land. ensi And peace will come. emirembe gigenda kujja. Give the Lord a mighty shout of victory.